nga wandikira Ssaabalamuzi. Yingira mu nsonga z'obusiraamu ebintu babitwala ekitakkirizibwa mu mateeka. Era balooya abalwanirira enfuga etambulira ku mateeka ne ssemateeka. Kwe kusituka ne tugamba twetaaga general meeting amangu. Sawa etano gazani sits buli muntu yandibadde abira na makage ya gaza gazani yakutegeza nti baina protein 10 nyingi kifugironda kuba ina kijabiju baina na kasajja baina kokonjeru baina na kifuma baina sugu baina ika 10 ikasanje ntwaro kaga milioni kaga mu atano baina acres 10 emachindu emachindu kino kiri mukono njeru ku million 3.5 gazani estates broaden access to quality homes bakutegeza wali kwa kamwisi ku gaya za road omana kufuna ettaka baba kufunza kugamba kiri customer naye bali kuzina business we mirundi ya mutindo gamba nga ebitayimbwa obutimba semeni ne rwanda ne bimyo steel sako plumbing pipe and noji bakutegeza zikule mwana fabaru things kule kusimu yowele 0 lunana vili mwana chikumi wagenda kumatevi ya lugu nage tole guba na Roofing's strengthening of the nation panafi avaluku solar power mkutengiza kuru mkwaga mkumacha kwa nge hile chika kumi na mwenda kwa esawa solar isokida mi Uganda ni wajita bajita solar capacitor mpia dala eleno wangali miaka mwetano vedu ya kutegeza, ndo sokula kemi ntugenji
bane kama mchika cha kalavu, ezele chifana nchia kala, mzikiza, bakuwa sola njia kumitawala muenda, bakuwa, mtuwala msangu nchampuwala kama kibi, baine sola uta heaters, sakoni fridge, abane sola power, ya masaka kwa sangu, Ssempijja haji mpunga, Kampala Road, Kampala, baze, baase mkuseba zze, Kurubaka Road, kujiwa mkuseba plaza, namba M, W, singa kwenye kusimu, zino sangu, tango, Ribula Vocational Business Institute is Rowe, Alegum, the Dirakuzi, Kusumisavan, Avan, Jim Kono, New York Sulu's Doctor, is anti-Kumisaki Jolly, Omana, and his one quarter and the Kada. Ribula Vocational Business Institute, Sumisakosmatology, Creative Design, Institutional Catering and Hospitality, Home-based Care, Nursing and Arms on Amandi. Kita fikiga zibulungi, sobu sabayizi, okusuma bulungi, no kwenye gira mizanyo, library na computer Tulina. Tusa, aba Libre Vocation, tusangibwa wa zero wakata itamu. Bino mbili mbisuti wa chiso tu kusimu, zero msamu, zero satu, msamu mbili, atano msabayi mokaga. Ida tukudu website www.librevocation.com, jojo tusanga umkutu obo. Numayu, ngasina lewa Ssempijja. Nyanza baga nsonga kuya mateka nti bimu kubyaletedde banna mateka wali progressive era abali voting for good governance and rule of law okuzira okweta ba ku the annual rule of new lawyer yabaddewo lunaku lwajjo nti ebanga ekitongole ekitamuzi ekimalanga kikyeko baana ni Muhammad Museveni ngechimu kubyo kwe kuyisa ebiragire ebitagendera mateeka ngo kirabira dalanga omunamuzi nakola judgment contradicting na eyo omulala era ebyo speaker of parliament yabiyogeddeko ku lwokunanga agalawo olukungana lwe babaddemu nabanna Uganda abali e mukimati abalamuzi okuva ku Monday mpaka ku lwokuna. Actually weekend oyo na ba high court wadde tebaliyo babadde balina JVS bidding abogera ku nsonga ezo. Speaker of Parliament na bagamba wala muzimulekera okola ensala nga musinzira kubye mulowooza musinzire ku mateeka nga kyegagamba kakati okera ku machanti constitutional court yasazeewo ekintu ekyo. Of course tetwa twachiwakanya era tukyagenda maso n'okuchiwakanya okugamba nti no nakaima oba esawa eno David Muhoozi oba Katumba Wamala nti bali mu another arm of government bali mu ya bufuzi kichamu era tetukiriziganya nacho. At a certain time ki bwebili tereda nga wakati weba advocating weba kiri za kati ne MK atali na chari presidential advisor wa Mukula simanyi special operations okubera nga yenye gira mu ya bufuzi kichamu ya mwami Mukula mwenga abadde mu kintu kino ndoza yemu ku nsonga ze mugamba nti ekimala kimala mwetaga okuchusa kubanga kye nawulidde mu byonna bye mugamba nti banange ekimala kimala ebishyane bishyamye katumwetaga okuchusa actually ne mwami Mukula mwami Mukula ndo yali akentingira abamujukira ku mwami bana Uganda bano bera nyo mwami Mukula no yegwanyiza boko kuwa president dabe bamukuba bamuzayo mutsuwa Uganda atimba au na Eastern Uganda nga atimbye bipande nga gama mbutu fiyesera tu MK musonyi wa nebye ndukisa bana Uganda ebiwo ebyaliwo babye kacho bulukusi ne simanyo bachanja uwo chaka ko kuagira base wa wanga yava mu NRM nga Mbabazi Bidaro Buna wuna babdeyo Luwachi ya kati osaze woku bukirono Nani jukira Basawa ni wanyaba na wanyi chanku wanzi Minister Wamu nangati Ssempijja Ne mganda wa angono Mwani musawa ni mbaga mbaga Mbona haba ikuweka Mwuzi Mwuli ba nachukua wanzi ya liyo Bumani yali yali Yaliyo rata nga wana se yali yatunga gamba saka nyo mulo mimiriza 7 na gamba se yali bonna bali abagamba ntwa pushinga mohozi kaino gamba nachigwanyizi 23 bali nachigwanyizi
era bayina kibagala okukusa naye mwayi Museveni always we abazze abawangalidde ennyo kaalulu kano bino byomwendereza nti always ayinza okwogera bwatyo nga byategeeza birala era bannayuganda ne bamujjukira bulungi mwaka gwa 2013 muzawaiseyo kati emyaka 11 ebintu bino ebigenda maaso esaawa eno sejusa yabyagula sejusa Bili kumi ya siasa kwa imabega. Mwani mkula mchilo woza konti omusajja family embo ibage tufuze miaka ana. Nole to mwana na ya tufuge miaka abiri. Ntipagena kwa matufuze miaka atano. Ebyayo gero wako kumu meeting ye chenda. Bino banansa wanyi meeting ye tutuajiri imu. Na hivyo wandiko bino biafuruma. Nti family ya mwami Museveni, nebane, bapulaninga, okufuge gwanga lino, emiaka makumi atano. Kanu mwami Museveni wamalo tu wa emiaka makumi ana. Lwaki ngambe emyaka 40 ono meeting bakanyuza nti bigi ya fronting abakandidate sabenja bulo era ngena fronting presidential candidate ekifaananyi ekiri wali kyebatadde maaso kya serving your police kya serving army officer ebyo ndo byandibadde sikulu lwaki ebintu bino temikolera teeka ki ekyana Muhoozi Kainerugaba okuluta yalinga nituwa urunji. Nakita koza. Uruko mwana uwa mwami Museveni. Uruwa. Aina mweni ya. Sengela yu jala mweni. Chigumiriza. Chetuzi tulanga. Mwami Museveni. Edi service jakole de guanga ni. Mkute mitongoli. Yali na chotuzi tuchogela konti. We cannot see NRM. Beyond mwami Museveni. Mwami mkula. Mumbele no jimutamise na mwleta. Chodikichi. Yale moji yabao na mwami Museveni avundeo kubanga umwana uya yayagala okujja ajana chintu chichi ajja chidemurva nyuma mbulize ziko Ssempijja omrachi
waina watambuza kwatembeta naya naya wa general we baba inayo wamaje oba inayo wamaje oba inayo omuntu omulala wali nyinyi wadembe kwaga kandi nebisera bibe sibya pende onle bose bibe walu walu ajibwe nokwegendereza okulira maje eh police nabazirwa nako ono general achali mu maje uniform watambulira eh tayogedde We don't know. Wangalirenyo, Omanyanji, Ubuganji, Ejaku,
Mukula. Ba mukula. Ata abantu batutamate abantu mu makoti bibafuzi era ne emisanga egimu negisalwa era mpulidde abamayiko mukula nga abo presidensi era yaliwo era nabali ne bagisalwa wamajje asobola okubeera minisita yes it is a political office naye serving eggwanga lyo tekirina mutawala naye ati naffe emabega eri yonna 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 twamanya nti amagye mu Uganda wano ge gasinga okukozesebwa obubi ne gavaamu okuleetera eggwanga obutabanguko emabega tukirina eyo eyo munda yaffe eya NRM ekyokubeerawo ekifaananyi nga muli wali mulonchinga ekifaananyi kya serving officer nga kyekiriwo ekyo boyogerako kubanga oyo ali wansiwo nga kiri wali balonchinga nga ali wali nga kyali serving army office lwaki ekyo kyogera media abadde wanayogera ku section 16 of the political parties and organizations bw'onoogenda mu kkooti onoogambye ekifaananyi ki nakitya okyayogera onooyugira ki naye ebyo byonna weebiri naye kwegamba omuntu bwati bwabeera waliwo omuntu uyigiriza nnyo muntu kutuuku ku point ekolaki olwaleero kakati kufa bali wano nga badde abantu balina ofunye ekirowoozo ngaekyo ekyokubeera ku president oyinza okutandikira mu birala nojja ng'otambulira mu birala naye nga kigendererwa kyo mu maaso eyo kijja kuba kugenda kuba president so to muntu tumunyiki cyo nka yatide kifana nga kire bakire wali naraba no wana serving officer nati yi no tuchichi section kimbali ngamba 10 mukaga akirinkinge ko cyo cyo kifana nja yugede ki ngamba bweki ngamba a member of the Uganda People's Defense Forces the Uganda Police Force the Uganda Prison Service or a public officer or a traditional or cultural leader or a person employed in a company wholly owned by the government shall not be a founder, promoter, or other member of a political party or organization. Mwafum is organization, pressure organ, group organization. Or office or... That is a think tank. Think tank. Within. Yayogedde within NRM mulimu abalowoozaobwebeera mu NRM abantu abagaana kulowooza okubanga tuli mu NRM eyawamuula balowooza be balowooza n'abalala Ssempijja tulowooza be tulowooza at the end of the day okimanyi ekibaawo era akalukekajokukolakisalawo n'olwekyo ndowooza ekyo tukibalaku nnyo tekikutiisa bifaananyi bifaananyi Ubwo n'uti umufananyi w'ubusanzi n'uti n'usanzi n'ubwira cyari kotiye bifananyi kuko n'usanga n'akari n'akanyatya nduza mbade nsaba tubere ku mulamwa gw'ensonga oba omanye ekireese ebintu bino byonna ensonga eno njogerako wano naye nemuyisa amaaso abantu bano bonna teri ayagala kuvaayo kwogera puroguramu nungi esi byamu NRM oba kuyamu sevi owulira gye bafrontinga nti enkya tujja tusobola okukola ebintu webiti olwebagaaffeebye bagaltebiganye biganya tmuleta kirala mugambye afeebye
Ne wali otu teko obudde okumanya music yona munyonyo tofu giyava music afude Uganda ekula waji yava wali otu teko obudde okumanya nti music yono yazimbye empisa za fe obuwangwa bwaffe era yatujjayo nga bana Uganda enyimba nga zino okugeza nga luno nga kano mujange ate kano bwa chimpini kwa sindi tumba katumba lankute subedo ndi majimbi singe doli tosoko soko mperimbo agambya dia ndi bwa bateka ngo muzuza dalate myanga kaundo tosoba program kadonka musomero ku YouTube channel CBS FM UG Facebook ne TikTok buli lwa Sunday esawa mwendeza kaungezi nange Sega Elias tosubwa omuzadde teka teko msingi kubula mbongwa na wongo muteka mchifeche chidi nebi enji gizebio mulembe vita chuka chuka wasibuka nempise zobu ntubulamu amasomero gajana nursery and primary school okuli ya risangi webombo kalule sakone campus ya fempe yomulembe eri mchifeche gazo urunji enonge sangi wawawulenzi kilomita bilio kuva ku Kampala Gulu Highway ebukuro kurugudoru dena kaseke awalinga from vocational institute amasomero gafiga nogo na gavi iradala ku nursery okutuki iradala kuchivine cho msambu nga tute ndeka baizi bafumbi enji gizebio sokerwako eidanga tufayo ne kungiri je bakolamu tulina ebisulo nabayizi bafe basomira omulembe eidanga bafuna n'obujanjabi muddwaliro lya ferikolo kumalesawa abiri munya endisa ni ndabirire eyo omulembe eyezimbe emibiri jabwe eidanga kuno tugatteko n'ebyemizanyi ebyenjawulo omuli n'okuwuga okwewandisa kugenda maso kati ku masomero gafega nogona mu lusoma olw'omwaka guno okumanya ebisingawo tutukirire ku namba z'essimu ezo wammanga ge masomero ga jana nursery and primary school okuli erisangibwe bombo kalule saako n'erisangibwe w'obulenzi At Good Times Kawala Schools, we aim to provide your child with a rich and stimulating curriculum that meets their intellectual, physical, social, and emotional needs. Located in a tranquil learning environment that helps your child to develop the confidence and ensure that they have the best possible climate for learning, we have a fully equipped library, a computer lab, spacious classroom, coupled with well-designed dormitories for our boarding section. Transport service and daycare is available. Our experience of over 3 decades gives us a competitive advantage. We have been tested to give you the best in the market. If you want your child to proceed to the best secondary school and consequently go for a professional course at university, we have what it takes and we have been tested for a long time.
Good Times Kawala Schools are fully registered by the Ministry of Education as nursery and primary school, day and boarding. We also offer co-curricular programs such as games and sports, multicultural education, music, dance and drama, and lots more. At Good Times Kawala School, we take lead in securing our children's safety with our 24/7 surveillance system and well-trained security personnel. For more information and registration, please contact us on the numbers below. When you stare into the... For a school to take your child, Progressive SS Chitintale is your best option. It's a mixed day and boarding school or an A-level with a center number. We admit students from Kenya, Rwanda, Tanzania, Sudan, and many other countries. Progressive SS Chitintale is an interdenominational and accepts students from all religions. We offer arts and sciences and have extremely qualified and professional teachers. We have a well-stocked library, an equipped computer and science lab, and offer transport services. Our core curricular activities help to develop students' natural talent, skill, and gifting while emphasizing discipline. Our school dormitories are outstanding and our students are served a proper balanced diet. Our school fee structure is affordable. For a bright future, take your child to Progressive SS Chitintale, located along Luzla Port Bell Road, opposite Chitintale Police Station. For more information, call 0706-84-7044 or 0772-59-39-94 and 0758-93-7730. Progressive SS Chitintali, we strive for perfection. Omuzadde teka teko msingi kubula mbongwa na wongo muteka mchifeche chidine vye njigizebio mulembe vita chuka chuka awasibuka nempise zobu ntukulamu amasomero gajana nursery and primary school okuli ya risangi webombo kalule sakone campus ya fempie yomulembe eri mchifeche gazo urunji enonge sangi wawawulinzi kilomita bilio kuva ku Kampala Gulu Highway ebukoro kurugudorude na kaseke awalinga from vocational institute amasomero gafiga nogo na gavi iradala ku nursery okutuki iradala kuchivine cho msambu ngatute ndi kabaizi bafumbia njigizebio kerwako eidanga tufayo ne kungirije bakolamu tulina ebisulo naba iziba fe basomira omulembe eidanga bafuna no bujanjabi mudwaliro lya feliko lokumale sawa bili munya endisa ni ndabirire yo mulembe eyezimbe mibiri jabwe eidanga kuno tugateko ne byemizanyi byenjawulo omulino okuga okwewandisa kugenda maso kati ku masomero gafega nogona bulusomo olwo mwaka guno okumanya ebisingawo tutukirire ku namba ze simwe zo wamanga ge masomero ga jana nursery and primary school okuli erisangibwe bombo kalule sako ne erisangibwe obulenzi. At Good Times Kawala Schools, we aim to provide your child with a rich and stimulating curriculum that meets their intellectual, physical, social, and emotional needs. Located in a tranquil learning environment that helps your child to develop the confidence and ensure that they have the best possible climate for learning, we have a fully equipped library, a computer lab, spacious classroom, coupled with well-designed dormitories for our boarding section. Transport service and daycare is available. Our experience of over 3 decades gives us a competitive advantage. We have been tested to give you the best in the market. If you want your child to proceed to the best secondary school and consequently go for a professional course at university, we have what it takes and we have been tested for a long time. Good Times Kawala Schools are fully registered by the Ministry of Education as nursery and primary school, day and boarding. We also offer co-curricular programs such as games and sports, multicultural education, music, dance and drama, and lots more. At Good Times Kawala School, we take lead in securing our children's safety with our 24/7 surveillance system and well-trained security personnel. For more information and registration, please contact us on the numbers below. Politics, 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 politics
zoro wa sika kwa matikiranti programs wa mtu gamanti nze vye njigiri zanja bikola wende vye ngudo nja kukola wende vye ama jie nja kukola wende kwa hili nda wabude mbawa vana mawafuka jamba wabude kani ulima mbawa wabude ya kajira wanawuda yugira chini yugira wanawuda yugira ni ya mganyo kugira chonuka hii kakati oya gala politics owente kati owentegeka owentegeka kubanga kubanga ndibwa aba mwana wa muntu nga yagenda kwesimbawo naraga entegeka yenge singa ya kitawe ubo mwagazaki bwa raga entegeka nga teri makuru nga tusigala nga tugenda nekirala so ebanga litunambala nga tuli ku form nga tuli ku ndabika y'omuntu kubuzale bwe kugwanga lye kudini ye tujja kumala ebisera bye ku myaka gye kubutoba mukuru tujja kumala budde bungi oyagala ebyefuzi byenteekate nze njagala ebifuzi ebyobufuzi ebyenteekate ebyenjigiriza ngenda kukola kino eno yalemeddwa wano nze njja kukola obwendi waliwo babuuza banamu mbawo obudde ati waliwo babuuza ngagenze n'ebwero nga tali nga n'obudde bonnaabulira naga nti ate enteekateeka njogere kati baji kope kati aroli kugwanga basitoba ngaliza gwanga li ayiroma inti okoli amaze myaka gino tajja kisobola ugandi kino kiremye zenja kikola bwe tuli dabo tuli tandika okufuganyiza watu kwa ndiyo wano mwali meddwa nja kukiriza okubera wano okay oyi Mr. Ssempijja bomali Omuzadde teka teko msingi kubula mbongwa na wongo muteka mchifeche chidine vya njigilize vya mulembe vita chuka chuka awasibu kane mpise zobu ntukulamu amasumero gajana nursery and primary school okulia risangi webombo kalule sakone campus ya fempia yo mulembe eri mchifeche gazo urunji enonge sangi wawawulinzi kilomita bili okuva ku Kampala Gulu Highway ebukoro kuru gudolude na kaseke awalinga from vocational institute amasumero gafiga nogo na gavi iladala ku nursery okutuki iladala kuchivine cho musambu ngatuchende kabaizi bafumbia njigilize visokeru
kusomerwako eiranga tufayo ne kungirije bakolamu tulina ebisulo nabayizi bafe basomera omulembe eiranga bafuna n'obujanjabi muddwaliro lya ferikolo kumalisa wabiri munya endisa nindabirire y'omulembe eyezimbe emibiri jabwe eiranga kuno tugatteko n'ebyemizanyi ebyenjawulo omulino okuwuga okwewandisa kugenda maso kati ku masomero gaffe gano gonna mu lusoma olw'omwaka guno okumanya ebisingawo tutuukirire ku namba z'essimu ezowammanga ge masomero ga jana nursery and primary school okuli erisangibwe bombo kalule saako n'erisangibwe w'obulenzi. At Good Times Kawala Schools, we aim to provide your child with a rich and stimulating curriculum that meets their intellectual, physical, social, and emotional needs. Located in a tranquil learning environment that helps your child to develop the confidence and ensure that they have the best possible climate for learning, we have a fully equipped library, a computer lab, spacious classroom, coupled with well-designed dormitories for our boarding section. Transport service and daycare is available. Our experience of over 3 decades gives us a competitive advantage. We have been tested to give you the best in the market. If you want your child to proceed to the best secondary school and consequently go for a professional course at university, we have what it takes and we have been tested for a long time. Good Times Kawala Schools are fully registered by the Ministry of Education as nursery and primary school, day and boarding. We also offer co-curricular programs such as games and sports, multicultural education, music, dance and drama, and lots more. At Good Times Kawala School, we take lead in securing our children's safety with our 24/7 surveillance system and well-trained security personnel. For more information and registration, please contact us on the numbers below. Mubeera nabo ne munyime ne bakubuulira buli kimu naye olaba nga muli mu leve emu
Omuchara charita inababo empina yo kuba maji na ye kumpi yali ku lusegererwa president yakulya ndoza SFC meyi wo mulaba ngali mu parliament ibyo bino bino tabiri mu socializing ane mukola so abantu lo kuba maji abalala nobe chunze katumba goyogera ko ba jino yali wa UNLA professional army UNLA katumba jiali agali na professionalism weyo ate charita inebabo naye kunyonyodde obulungi bwayina bonna ababaka ba parliament kana kawaii tekakyakola kubanga mwekali kambaka buzizanze kumanyi olutalo lwendiko ennyo mu konsuwense yange nemikono okutwalira ewamu kwe kusomesa abantu naye kyenzudde n'ababaka abamu janukula tebakubuuziza oli mu budde bw'ogenda mu ssemateeka ono gye yakugambye mulimu priambo ngegamba nga tujjukira bye tuyiseemu obutabanguko entalo amagye yesobola kikola ssemateeka ono n'afaanana bw'ati bw'obanga histori oyo obadde tomumanyi kati eyo priambo yaayo lwaki kyateekebwawo ekityo okugaana ab'amagye okwenyigira mu by'obufuzi maybe eyo ndowooza yakiwanuka n'abakola nze nkugambye nze era nsoso nempeekawo disclaimer nze nga bumaali kakati ebyo ebibye bibye nange bya njogera mu ndowooza yange ssemateeka ssemateeka medicine nagivumirira naye nkugambye nti nze ngaze mu kulowooza okwange abaakola akawaayira ako kaali tekeetaagisa olw'ensonga ndabye abamagye naddala betuli nabo mu palamentinga obagamenti tebalina kwetaba mu byabufuzi ate 10 bali mu palamenti ate palamenti ya byabufuzi kakati ekyo kibakimumidi ekyokubiri constitution eyo era etugamba nti omuntu waweza emyaka 18 nga nana ebisaanizo ebimusobozesa okwesimba mu kifo kyonna waddembe okwesimbawo era bannayuganda bembe okutambula n'abantu be balowooza nti basaanidde okutambula nako kakati abantu abatandika MK movement kati eyubudde n'efuuka patriotic league Uganda bannayuganda abayina emyaka 18 abayina emyaka 18 abeesalirawo kiki kye bakola ki kye baagala okusalawo Hon.Abdalkah Kiwanuka ono yali mu wa DP naye omuyaga gwa Nuupu we gwajja n'abuuka omulundi gumu ne yeesogga Nuupu eri n'akasukayo gwe lwaki olowooza nti gwe osobola okwesogga Nuupu nze banina ensonga enkutuka mu pikimu nga naawe wabuuka mu myezi ebiri n'oyingira eri ebyokuwudiisa abantu nzikiriziganya n'abantu nti NRM mulimu ebintu ate namwe bujjo bitubeera wano mutugamba kino olaba kituufu kino mulimu ebintu bingi bye tulowooza nti tebikyatambula bulungi tebikyatambulira ku nnyingo ziri ekkumi meditwalo nga tutunuulira ennyingo ekkumi NRM ze bajja nazo mulimu bingi bye tulowooza nti tebitambudde bulungi kakati ebintu ebyo bye tulowooza nti tebitambudde bulungi abo abalowooza nti tusaanidde tubikyuse batuufu bali mu mbeera yaabwe era basobola gwe bazze naye ekyo kirala oba Muhoozi oba Mpindi oba ani yenna abazze n'Kiwanuka ono waba ayagadde asobola okujja era bwe bakugamba nti baagala okukyusa mu ebyo byebayagala okutuusa ndowooza bandikubye engalo bano ba Abdalla Kiwanuka kubanga ekibaleeta bagamba nti eggwanga balina ekigambo kyebagamba nti Uganda is breeding kakati waba waliwo strategy endala ezze ejjawo omusaayi guno oguyiika buli kaseera be bandisoose okkuba mu ngalo
kubanga bakimanyi bulungi nti iyo kiriki yabwe gye balimu teyina busobozi bugenda kukyusa kizibu ekyo kye balowooza nti bakola ki bakiyina kyesikanye nakyo medi nsonga eno kyekya Captain Mike Mukula nga memba wa SEC okugenda mu pressure group eno ate nenya ye kubanga bifaba nenya tugamba nti bonga baba abali ku SEC balina ebintu bye batannaba kutereeza oba bye tulowooza nti tebitambula bulungi naye abalala bonna abeenaalemu abaagala okugamba nti ffe tulowooza wano waliwo ekikyamu tusaanidde tukikyuse baddembe okukola ekyo kasana kikola mu mbeera etayiwa musaayi etazza ggwanga mabega nze bwetyo bwe nkirowooza aba NRM bangi nnyo okusinga okuva mu NRM ne bagala tusadde ddiiro tuzze mu NUP oba tuzze mu FDC bwe bagenda mu Patriotic League of Uganda ng'ebigendererwa byayo bya kukyusa sikiinaako buzibu ekirala medi kona mye wano nga baina program amezisinga zili baina program kida katika singa kubira nange ntunulira nga mpatiyokiri okutambula obulungi kina buzibu ki ani agenda okulembera jeno muhozi ya kutambu ya daraze ye waze nyo kugamba nti ngenda kujja kuba president ye waze nyo okulaga nti ali mbyabufuzi era nomubambuza ke kibuuzo laga nti nze nkola mirimu gyange nga presidential advisor on special operations okuteekawo ebifaananyi ebitiisa Kiwanuka tekitegeeza nti oli alangiridde era wana alangirira nti ngenda kuba president nga talikulidde mu magye ekira kijja kuba kirala era Kiwanuka nga looya ajja kugenda mu kooti ya challenging kati medi njagala njogereko ku nsonga eno amawulire tuna kiyita photographic interpretation ate kati nze atali munnamawulire ndi bw'oteekawo ekipande katika mulimi lwotegeramu symbolism femoli watusomesa bw'oteekawo ekipande bwoti nolaba r natika mu cross toweta don't turn kakati ne kino otekawo ekipande mawulire kina kyekitegeeza kiyinza okuba kitegeeza nti ajja kuvuganya kubwa president 2026 tannatuuka era nkugambye wano gwe tugendamu kati wanaatuuka n'atalekulira mu magye awo tujja kumugamba nti ssebo omenya akawaayiro kano naye kati tannatuuka ali awo naffe fenabibakuba mu mawulire ebyo biriwa si bifaananyi bayinza ebyo biba byangu bwe bannamawulire musiiba mubikuba mubifaananyi bya Muhoozi muba mukuba mu byaki nabyo byesi bifaananyi mulimu kubuzaabuza kakati Muhoozi yagisooseemu ani omulala eyakolanga eyali mu kifo ekyo eyabikola tuwuliyeyo owamagye omu tubaddeko nebatumukunde wano tubaddeko nebaboogere wano abakuba enkuŋŋaananga bwazikuba buli muntu alina omutwe gwe omutwe gwa Abdi Bumaali si gwe mutwe gwa Abdalla Kiwanuka kakati tubadde nebaboogere wano bogerewa bogera izo kulebyo bogera aliwa bogere so ntamanyi bogere kana fred bogere mumbani kana bogere kana tumanyi bogere okwo ati kugambye buli mtu alina omutwe je chamgobye mu parliament medi ebya bogere nyizo so manyi ne wala nyo kogera byo tumanyi byo tumanyi kati chimanyi chimanyi ya vata mu parliament echo saatu manyi ati mukunde naye medi kyembadde ngezaako maliza ngende wasebunye tumalize program njagala mbadde nga tyona Kiwanuka ono agenze n'akunama wano
nane nyanyo era ne yegatta ku baloya abaganyo genda okugula wo mwaka gwa gwa judiciary kubanga president Museveni yawandike baluwa la wishi la giro na ye ne unyiza nyo honorable Kiwanuka ono kubanti loya nenga asome chintu nata chintapritinga ila nata chitegeira msubmission ye jakoze wano alaze nte baluwa president Museveni yawandikira chief justice ya jitegeira kubange baluwe yo nze na jisoma medina woteko kuwa jisoma kwa rime wa maulile ya gamba nti mbadde mpulira uruwe ende rute ziri ku ndolito ziri ku Uganda Supreme Council no mugage yagule ekifo na gamba nti naye nesikiwa manyi nekisiteka mu manyi gange kubanga manyi waliwo institution esobola okutunuulira ensonga ezo era netuwa ekisinga obulungi naye nenyamidde nnyo okulaba constitution za koti nga zagamba nenyamidde nnyo okulaba ng'omulamuzi asobola obutamanya nti ebintu byeddi tebiba bya muntu individual era tebiba bya busuubuzi biba bya bantu bonna abali mu ddiini eyo toyinza kugamba nti ebintu bya Catholic Church priesti baba yitaba priesti wanesobi gyakoze babimujire babije mu Catholic Church parish bagitunde kubanga oli akoze ensobi nagamba era neewunyiza nnyo okulaba ng'omulamuzi asobola okugamba ettaka ebintu by'obulamu byonna bye baamenye babiwanga yagula ewabule ne babimenya medi nga Supreme Council yokka oba ettaka lya William Street nga wolitunda lyokka ettaka limu erya William Street lisasula ebiliyoni ezo ze baali bagamba 18 naye nowe ekintu ekigenda mu triliyoni kugamba nowe omuntu property nga ziri wase 15 trillion okay. Nga togamba nti omaddo nagamba mukumaliriza nagamba chief justice mbadde nsaba judiciary ng'ekulemberwa gwe eyongere okwetegereza ensonga eyo era wakati mu kwetegereza ensonga eyo chief justice n'agenda okwetegereza ensonga mu kwetegereza ne balaba medi kya mateeka wano President Museveni alinga bwe nabanga sikiriziganyiza na nsala ya musango n'enkola apiiru era bulijjo kkooti emu ensalawo ebintu endala n'ekijjawo kyeyakola kati okulaba omusajja ono omusiraamu ayina swigida okudda ku kutaasa emmaali y'obusiraamu eyo eri mu tuliyoni 15 nga bagiwo omuntu omu eyasimanye eyateekamu 18 maali biri bintu bya busiraamu ebiriwo ebyo byeyogerako bya busiraamu ati ono musiraamu atera owuya medi bya busiraamu esebo ono Kiwanuka kyenva mwewuunya musiraamu atera owuya yate amanyi nti omuntu waba takkiriziganyiza na kintu akola apiiru pulezidenti teyalagira nti kkooti muddire ebintu biri mu bizeeri yagamba nsaba judiciary eddemu yeetegereze ensonga eno ekigambo kya pulezidenti kibeera ki yandigambye kya direct ekigambo kya president ati akozesa ebigambo bibiri wagamba direct ate gwe okunamye nnyo Jovia, as you embark on this journey of life, I give you the gift of unstoppable power. The power to be seen and heard in the most distant lands.
to go everywhere without going anywhere. To have access to the whole world. To travel through time and know everything there is to be known. Jovia, this is my gift to you. There's no limit to what you can do on the Unstoppable Network. Together, we're unstoppable. Fred! Osmosis. Freddy, Freddy! Fred Dola, my boss, CEO of Inojo, the general of generals, the conqueror of conquerors, the first and the final, the sky above the skies, the promised land, the terms and the conditions, the international king crocodile, the source of the source Osmosis. Of the Nile. I don't have money today. Just a corporate loan of 200K to stock my shop. The signs and symptoms of success. The bank commander, not the bank teller. Why hassle for a loan when you've got MTN Momo? We're so tinge. Use the Momo app or dial *165*5# for all quick loans. Choose from the different loan options from our partners and get one that works for you. Together, we're unstoppable. At Good Times Kawala Schools, we aim to provide your child with a rich and stimulating curriculum that meets their intellectual, physical, social, and emotional needs. Located in a tranquil learning environment that helps your child to develop the confidence and ensure that they have the best possible climate for learning, we have a fully equipped library, a computer lab, spacious classroom, coupled with well-designed dormitories for our boarding section. Transport service and daycare is available. Our experience of over 3 decades gives us a competitive advantage. We have been tested to give you the best in the market. School and consequently go for a professional course at university, we have what it takes and we have been tested for a long time. Good Times Kawala Schools are fully registered by the Ministry of Education as nursery and primary school, day and boarding. We also offer co-curricular programs such as games and sports, multicultural education, music, dance and drama, and lots more. At Good Times Kawala School, we take lead in securing our children's safety with our 24/7 surveillance system and well-trained security personnel. For more information and registration, please contact us on the numbers below. Omuzadde teka teko msinji kubula mbongwa na wongo muteka mchifeche chitine vya nji gizebio mulembe vita chuka chuka awasibuka na mpise zobu ntukulamu amasumero gajana nursery and primary school okulia risangi webombo kalule sakone campus ya fempia yomulembe elimu chifeche gazo urunji enonge sangi wawulinzi kilomita bili okuva ku Kampala Gulu Highway ebukoro kurugudorude na kaseke awalinga from vocational institute amasumero gafiga nogo na gavi iladala ku nursery okutuki iladala kuchivine cho msambu ngatute ndekaba iziba fumbia nji gizebi soke wako. Eidanga tufayo ni kungirije bakulamu. Tulinebi sulo. Naba izi bafewe basumira omulembe. Eidanga bafunanogu janjabi. Modwa liloli ya ferikoro kumalesawa wabili mwenye. Endisa ni ndavidi leyo omulembe. Eyezimbe mibili jabwe. Eidanga konotuga teko nevye mizanyi vye njaulo. Omuli no kuga. Pate zili strict. Zine intula zazo. Mseke. Wachiamani ayugede. Ovali mneke. Ovali mnational conference. So, na ye wakabila. Ebintu edu poli kwa ebili informu. Elizo kwesan, ekimeki mukirimu formation ganyo batani. Tishana kuba kibina. Byofuzo byo bitambula. Byo bila. Boroza nti oyagala demokrasi ngayo bamuandika mbichabo. Lutali iyo, tize fallacy. Mubera mu aba abantu baluuza. Aba mulebere oleza. Ekibina kisa kiramu. Ekisa kiramu. Kitambula. Kitambula. Siru nyiri ntiba, tuko balu nyiri, wano mwane imba, tunu nyiri, ya. Mubeira mformation is nyiri. Atibi okula vila kwa mwibi. Tuwala bako DP, ngerimu UID. Tuwala bako, in fact, nebi bila kati hivili vise. Mwala bako chairmani, ata inao office, wali wabali. Ayaka lukule hivi, ntu hivi mwune, kata ayaka natibi kutula straight. Mchi, mchibina. Hivu bibira u. Bugana, bota wanyati bibira u. Then, you are not realistic, ilane. Ne ufuzi urusi. So nze ndo oza.
ndi bakadde baffe bano n'amateeka ge tukola oluusi twemyumyula nnyo kati nga mukulu muli mama yunsi abadde ayogera nti tulina preamble yagamba historia waffe Sematoka yabyogera bajogeza sematoka bajogeza ebigambo ebyo naye ebigambo ebyo kiba kikulaga twateeseza na mu fia nimoto kigenda mu kyafia nakino kyennyini omukulu kyabadde abuuza kyabadde ayogerako n'agamba nti abamagye okubalita mu palamenti kiri mu mbeera eyo eya puliyamba eyo nga kigamba nti abantu bano buli lwoba kweka yemukole eno eno mulina muliko kagali kibaleetera eri mumagi mukyakyakutyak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 
government false evidence appearing in your what will the mass and a bit of twitch take it. Situation exceptions.
It is not what is right that matters, but what appears to be right. It's not right. It's not the right. It's not what is right. But what appears to be right. Management of perception. It is not the chicho ocho. See, a chitufu. Or a chitufu. Never watch you wake up. No, But in Uganda, not just to tell Sevigny. Ah, Mazima, over each tooth. What is it? Era kwegamba bina babewale kubanga social media esasamaza abantu negezaako osaana ti obuchayi naye nze nagambye ntino era njagala abantu bafune kwegamba yali live ku radio zonna jiri kumukutu nana akatambi akuwekalimu radio wekalimu television zonna era nche njagala abantu bonna bakitegere bulungi Mukula, Slim, Era, Jagara Montierna, Siomba, Era Banku, the Mongeri, Yanjau, Mumpisa Zabaganda, Era, Samuel, Yon, Mugan, Sisoko, the choker. Okay, Fred! Osmosis. Freddy! Fred Dollar, my boss, CEO of Inojo,
the general of generals, the conqueror of conquerors, the first and the final, the sky above the skies, the promised land, the terms and the conditions, the international king crocodile, the source of the source of the Nile. I don't have money today. Just a copyright loan of 200k to stock my shop. The signs and symptoms of success. The bank commander, not the bank teller. Why hassle for a loan when you've got MTN Momo? We're so tinge. Use the Momo app or dial *165*5# for all quick loans. Choose from the different loan options from our partners and get one that works for you. Together, we're unstoppable. Omuzadde teka teko msingi kobula mbongwa na wongo muteka muchifeche chiri nebye njigirize byo mulembe bitachuka chuka awasibuka nimpise zobuntu bulamu amasomero gajana nursery and primary school okuli erisangibwe bombo kalule sako ne campus ya fembe yo mulembe eri muchifeche gazo bulunji enonge sangibwa obulinzi kilomita 2 okuva ku Kampala Gulu Highway ebukolo ku lugudo ludde nakaseke awalinga from vocational institute amasomero gafiga nogo na gavira dala ku nursery okutukira dala ku chibine echo musambu ngatutendeka bayizi bafumbye njigirize bisoke wako. Eidanga tufayo ni kungiri jeba kola mu. Tuline bisulo. Naba izi bafiwe basu mida uomu lembe. Eidanga bafuna nubu janjabi. Modua liloli ya ferikoro kumale sawa wabili munya. Endisa ni ndavidi de uomu lembe. Eye zimbe mibili jabwe. Eidanga kuno tukateko nebye mizanyi vye njaulo. Omuli no kuuga. Okwe wandisa kugenda maso kati. Kumasome ruga fega nogo na. Mulusomo uluo mwaka guna. Okuma nyevi singa wo. Tutukiri le kunamba ze simwezo wa manga. Kemasome ruga jana nursery and primary school. Okuli ya disangibe bombo kalule. Sakone ilisangibe obulenzi. Jovia, as you embark on this journey of life, I give you the gift of unstoppable power. The power to be seen and heard in the most distant lands. To go everywhere without going anywhere. To have access to the whole world. To travel through time and know everything there is to be known. Jovia, this is my gift to you. There's no limit to what you can do on the Unstoppable Network. Together, we're unstoppable. You take him, I'm not going to do it.
akache tuwa inga chitu ya hoji tuku mama gani kuhu yo ungi fiki yake yari kwa majari kwa mana kwa ya wili aluwa nivali kengeye tuwa kakache chitu ya hoji chitu ke tukani yake ukuja mwazi jimwe za Nule tu ya diwa deonga kwa kwa mwusi kwa mwiri njo wa alero Mbaba seka Njeno nula agani Kula mwuzi Nisipona nisipona na komi kati National resistance mwuzi Njaka wala mwuzi HIV na Baku tu wala mwuzi Nisipona komiti Chenjaka na kutegezo so National resistance National resistance mwuzi Chibina is a revolutionary party. And in politics, well, politics or team member. Onokwanga or Gatavan to be served. Castotanica or Puganti no Bino Sijab Quarta Navio, Sijapo Geranavio, or Noblesse, Sidu Nono. Quegamba, Gamuano Gangi was over the Banyamura. Mochibi, Mubina, your number of pressure groups. Era, Chibina. Ina ringa think tank endoza senti no ejakubawo endoza kwegamba era ojakula miradala ntino ogata ngo wumba wumba bino byonna endoza yange ndabira dala ntino national resistance movement etanze kati okutesa chetuita management of succession Ate revolution. Chijagara kutegeza. Revolution. Yona yona kumawanga. A revolution which is successful without succession is a failure. Simajibu mkuda bulu. So chijagara kutegeza. Echili muunda. Evili muunda. Vinji nyongo mganda wa gamba. Evili tutolwa. Kare nevi singa. Tujabite isamu katuli muunda. National resistance movement. Chali chitole. If you don't manage transition, if you don't manage, babanga to solve the kwega taba andu kati. HB ina chija kulembrea. Na hii kumia kaji nojo na jetuba de. Nandulijia gamba ana. Jetuba de, ya danao, na hii tuli officially kumia kasa tumuna hana. Nze alibu conclave, Central Executive Committee kumule miaka mingi. Endoza yangi, etsera chija kutuka kubanga na kasero. Uba State House teori vacancy. Number two, Electoral Commission jenaba kutangaza electoral process. Nye chije abandu kwa sulo kura chi kubayo. Ilina electoral calendar. Calendar ya jifulumia. Nye ya jifulumia. Nye chije njaga lakutegeza. Esawa chenaba kutuka. Gamba liliza. Njaga labantu babere bakakamu. Basigarenga bali chitole. Agali ya umu gigaru menyama. Ugamba abe NRM. Ugamba abe NRM. Abe NRM. Ne party, political party zirina. Tusigalenga tuli omuntu omu gamba na Uganda. Kuze guangali ya finga tuli omuntu omu. Ye mjogera ya. Mwini mama yu. Chigali. Uo akafukamu wa ugiri. Mjogera okutegeza. Maso kila dala. Okutegeza. Mpili wa mchizi. Musajia. Omuislamu, wewe si unagwe manyo bulungi. Ata usiba usiba. Na ye ata advocate ndio wenkanya oba oli muislamu oba si muislamu. Kati kino kyoyagala okuzizikati go muislamu ate boga kwa mu 7 nida. Tolumirira bintu bya mu. Ebintu bino kolwa mu wenkanya. Kati ko gana jango muislamu ya bibba. Nga kwa muislamu abibba. Wali wo wenkanya nga babinga babanda. Waba nga waliwe kote. Wabanga waliwe kote. Wano wengi kanyanga badi gaba paka ku Supreme Court. Supreme Court ne mara kubanga emisango yate jina gwa yesonga ye ni bade nino kukuga. Therefore, tosola kutandika kugama chati ate kwa muislamu. Eh kati atali muislamu bwana abanga ya baby ebya atali muislamu ro ngasirika. So echo chicham era na imbade su kusubira kuchileta mu ange. Esonga yo kubi. NRM Tuzo alibanga lunanga tuwa gamba. Nki wagena kuwela uwe nyaremu. Na mwami Museveni.
against NRM is my Museveni, and my Museveni is NRM. But at the moment in agenda, it was seven never never. The moment in chat, but I want to know what I got. My Museveni, Bidiabi Mukaga, is exiting. And therefore, NRM did say that Okujita. Binomami Mukura Yotu Gamba, NRM has organs. Mutuku already, Mupatriotic League, Italian, anyway, yeah. Line up here any RM. What can be true called your succession? Bumi ogerera munda mami naduluga gamba. Nembi ogerera ko munda nga abalwanyi nga seke nga koka lwaki mu bitwala eringa mu kivuga mu kitwala wa mutabani atali anyway ya tetunaba kutuka awo era nga ngisobola dokumenta ola tetunaba kutuka awo nga maliza akantu ako ngo ndo kudda ekyogere ebyo biikinge kubanga obaddeko minister obaddeko member wa parliament biikinge ku preamble ya semateka. No, Dwari, a medical waiting. What I'm going to do it, I was in. So, no, I'm seven looking at Machana Fila and come up to change a girl. Mona kills the Alpo. Okura Bere Guangalino. Take a number trains at the end. Mamma, you might say, Saga, never look at Muslim. I know Sarah, let us say the home batteric. Moga Namubuziza, Walaba. Omulamuzi kye yali asazeewo kyabwenkanya nga yero ya ate nga musiraamu kubanga nze ekizibu kyange kyali nti ebyobugagga byonna bye baali bawa omuntu omu nga w'obigatta biyinza okuyingira obu triliyoni 15 ate n'oziwa omuntu abanje miliyoni 10 ebiliyoni 18 ekyo kyabwenkanya ekyokubiri Pulezidenti Museveni teyalagirako yagamba nti nsaba muddemu mwetegereze ensonga eno. Okay. Egovernment etambulira ku masiga asatu mmedi. Amasiga asatu gano, esiga oba ogamanyo, ogasimba bwoti, eribuwe eribe pate liriiko, entamu egwa n'otasobola kufumba. Okay. Nga bwe yawandiika mu musango gwa Mulala. Ese gamba bwati. Nti. Bakadde bati amaloboozi nga bwe. Yes. Yatumuza bya kito. Abakulu n'abakulu batunule. Bebala banga formation ni mpya tegatta ku. Patriotic. Isatulula. Patule mbwanga. Mukulu mukula wali mulamu. Mutume kati. Atambula. Batule. Tuma mukulu na. Mukulu mukula. Ayogere ni muhozi. Ya hizo kubanga siya convince. Ayogere ni muhozi. Ayogere ni muhozi. Mukulu mukula. Geno kami muhozi. Geno kami muhozi. Asi kama muhozi. Hiyo titi. Bakulu wani wana maluhozi kwa natiku. Eee. Basu wolo kutula. Neve mumu nyamu. Basu wolo guidinga faba tu. Waba tate senga mchari. Nuko gira munga mchari. Chija kusatula kusatuzi. Nenga zendo uza. Mbashu nzi ni itu. Zigatako tizisatula. Fred! Osmosis. Freddy! Fred Dola, my boss, CEO of Inojo, the general of generals, the conqueror of conquerors, the first and the final, the sky above the skies, the promised land, the terms and the conditions, the international king crocodile, the source of the source of the Nile. I don't have money today. Just a capital loan of 200K to stock my shop. The signs and symptoms of success. The bank commander, not the bank teller. Why hassle for a loan when you've got MTN Momo? We're sorting it. Use the Momo app or dial *165*5# for all quick loans. Choose from the different loan options from our partners and get one that works for you. Together, we're unstoppable.